Erinnya tutumufu era situfu, era bw'oliraba n'olisanga wandigambye nti asaanidde. Ekirala, gwali mukisa munene nnyo ng'eggwanga okubeerayo nti naffe tuweerebbwa omukisa okuba ku mawanga agaleeta ki erinnya, n'abaffe n'abalala mu region nabo kanavu katubawagire. Kati obuzibu, ennyaanya gye twatwala mu katale yali evudde mu lusuku ki? Ensi efunze nga tekinologi agenze mu maaso, ng'abantu balina TV, balina bino ebyuma bikalimagezi byonna, tolina kyokola nekitamanyibwa ku buli kaalo mu nsi yonna. Kati ensi tekyayinza kugula muntu nga temutegedde. Naye ekirimu ekiruma nti twataddeyo obuwanana bw'essente bungi, miliyoni eziweranga biliyoni 300, obwo obutabalika bungi. Ssente zino za wa musolo. Bano abazitwala bagende ne basula mu woteeri, ne batambulira mu nnyonyi nga batambula nga bakungu, bali ku ssente zaffe ze badiibuuda nga nti tubikkirireko. Engeri ng'Abaganda bagamba nti bw'oba oli ettooke onojja akatiko obaako obikkirira ku ki. Kati ensi tokyasobola gitwala mu sitole za butiko obwo, ti bwe tuba tunageeta akatiko kaffe kano wano bwe tulabye awakyamu katubikkewo ebiki ebisaaniiko. N'olwekyo Kazibwe yali ekimugwanidde, si kitwandiyagadde butaba bwa mwoyo gwa ggwanga okukisaba, kuba mutima mubi.